Amanya bampita Mariam Nabbanja. Kola Hibiscus juice. Company yange bagiyita Hiraman Enterprises Limited. Nkola avocado oil. Avocado oil ono mujja mu avocado ekimere kye tulya bwe mujja. Sina kirala kyonna kye ngattamu bwe mmala omukamula mupaakinga ne musamu buno obucupa. Akola bulungi nnyo ku nsusu z'abakyala, ez'abaana n'abaami awamu n'enviiri. Enviiri bano abakyala abalina situka n'ezino ezikutuka aziyamba okuzinyiriza nti bwe muba musituka nga basibye tezisiiwuuka, zibeera zinyirira nnyo. Ate ayamba ku zino enviiri ezikutuka n'ayamba ne ku nviiri zino ezaagaana okukula. Ayamba nnyo ku biwuka bino ebiruma abaana nga olaba mosquito bites. Bwe ziba bimulumye ng'afuukuusa olususu oba amazzi, abaana abanaaba amazzi n'afuukuuka, abayamba okuba nti nno abatereeza bulungi. Then abakyala ab'embalabe talina side effect olw'ensonga nti ali 100% nakyo, tetulina kye tumugattamu kirala, tukamula avocado yekka. Hibiscus ono tumufumba mu kimuli kya hibiscus. Tulina ebika 7 niffe tukozesaako kimu ekisingayo obulungi nti kikola juice. Juice ono mulungi nnyo ku baana ab'amasomero, mulungi nnyo ku bantu abakulu, mulungi nnyo ku bakyala, tayawula nti mwana, tayawula nti muntu mukulu oba muto. Ayamba okuboostinga appetite ye nedda waggulu. Ayamba okuboostinga immunity ey'omuntu ng'eri wansi n'otalwalalwala. Ayamba fightinga flu ne cough ewaka nti immunity yo weebeera ng'eri waggulu. Ayamba ne kuba n'abantu abazimba amagulu nti oba okendedde omusaayi, engeri gya boostinga omusaayi akuyambako okuba nti engeri gya boostinga omusaayi akuyambako okuba nti waliwo abantu abazimba amagulu nga lwakuba musaayi oba mazzi. Kati ono aboostinga omusaayi gwo n'oba nti ofuna omusaayi n'otalwalalwala ebyo nti ozimbye magulu okoze eki. Tulina gundi packagings 2, ey'akacupa n'ey'akadomola. Nti ey'akadomola ebeera family pack. Okuva ku nze ogifunira ku gumu kitundu. Naye singa oba ogisanze ku dduuka ewalala gye nagisuubuza, eyinza okuba nga ekyukamuko ku miwendo. Then akacupa okafunira ku nusu 10,000. Oba okasanze ku nze oba okasanze ku muntu mulala. Abyetaaze ebintu byange, bbeeyi ya oil akacupa okafunira ku 1,000 okuva ku nze. Ayagala mu bungi naye tumusuubuza. Tukola obuno obucupa ne tubaako kye tukulekeddemu gwasuubula. Nkola kaawa nga mujjamu ensigo ya avocado sigisuula. Ngikolamu ki? Kaawa. Kaawa ono mulungi nnyo kubalwala pressure, kubalwala amagumba, kubalwala emisujja, kubano abatalina appetite, n'abantu abagamba nti ye oba abakubwa entunnunsi. Ono kaawa mulungi nnyo, tumukolamu avocado. Naye kyo ekikebe tukifunira nkitunda 1,000 ekikebe okuva ku nze. Nkola ne kaawa nga mujjamu Ocra. Ndoza bannaffe abamu bamuyita bamia. Kabeera kabala kawanvu bwe kati. Abantu b'engulu bakakozesa nnyo kaliira mu nva. Naye ffe tujjamu nsigo ze twetaaga ze tukolamu kaawa waffe ono. Tuzikaza ne tukolamu kaawa. Kaawa waffe ono mulungi nnyo nti ayambako okuba pressure, ayambako okugogola omusaayi, n'atuyambako ku magumba, obutafuluma bulungi, appetite, ayambako ku nsonga z'abakyala ez'omu kisenge n'abaami ku nsonga zaabwe ez'omu kisenge. Kaawa mulungi nnyo nti bw'oba omwetanidde tojula. Ekikebe kino kunze okifunira ku 1,000. Kwatwala ekimu naye kwasuubuza tuteesa bbeeyi ey'obusuubuzi. Ninayo ne kaawa omulala nga mukola mu mpirivuma. Empirivuma eno tugijja mu palm seeds. Mu Luganda z'ensigo z'ensansa. Olusansa olwo lulina ensigo. Kakati tuzikaza
nenkolamu kaawono. Kaawono mulungi nnyo nti ayambako ku ulcers, ayambako kuba pressure, boosting immunity, ayambako kuwongeza obutafaali obw'omu mubiri. It's an energizing coffee nti akuyambako amaanyi mu mubiri. Ekikebe okifunira ku mutwalo gumu kunze, naye ku musuubuzi tuteesa bbeeyi ey'obusuubuzi. Ansanga ku nnamba zange eya Airtel, both WhatsApp ne calls eri 075 9 87 87 33 077 304 833. Nsangibwa Wakiso essaawa eno, naye nga kampuni yange eri Kamengo Mpigi. Ayagala okusuubula dipo yange eri before Wakiso, ng'ogenda kutuuka Wakiso eri around Kayunga. Bw'onkubira essimu onfuna bulungi.